nakula omwami tandekedde ensimbi lwaki nga gwe yagamba akomewo nzino n'olwessaani ng'azisuubira nnyo mutima kati akugambye atya kuba yategedde nti nteekwa okujja nzino akusaba omuweeyo esande lwaki tanninda lwemba najja n'abaako ekituufu kyaŋŋamba ekikulu akutya nnyo omwami awo olimba nze siri muntu mubi oli kasita matisa nze singa mulaba mwali kakasizza ti nnina omutima ogw'ekikulu kino ekisenge nga twateesezza nze ekibawo ate nga temunsasula luno oludda n'endusiiga zanga mwezi gy'obusente obunyamba temusuubira nti obwavu mulimu mwemwekka bwa bunadduniya singa tabadde wala nali muddewo nze nga mmaze omutondera ekirabu muwenyewenye leka omwana wattu agabane nga kyali ku dduniya nze wammansi mereka muwenyeeko tatafanisha waayo mu kiyigo waayo naliri agenda tuwa ennyumba ya bwereere waayo yennyini faayo yakyogedde bannange katonda nga wamaanyi kino nga sikirabanga bannange saanyiza nnyo okulaba maama sebasebbaala ekyekikwayiba nze otuuka okwekweka mbiigo kinkakasizza tiri bulijjo bw'okola munno wona nnimba naye nga lwaki olikola munnange ebintu byasiriki byakabi byebimbaliriza nkikole wabula landireedi nsonyiwa kino kitalo nnyo ntamuse ate nga nekivuddeko buno obulwa yengeri gyotubanja ensimbi munnange ojja n'olowooza ofunibwe ng'otya kusoosoma lyalabi songa bosisinkana ono omukazi olumu akuweesa n'olwaleero bwenna kwepanya ekyotukoze si kyamuzannyo akakasanga kompadde kansanyusiza nnyo mutima nfunye okuweera ensimbi kanzikole nga ndi muguma okulya nnyo maze okupanga maama neyaziza nsimbi oli musanga waddala akuwalina ekisaalo naye kisajja gwe njagala omanyire ng'olina akatibwa kondekera nze okugabira ennyumba nasaze pulaani nga mmanyi oliko weweekwesi era ng'omaze ovaayo njagala fuleedi okimanye nti njagala nsimbi mu kuzimba ennyumba awo tusagizimba nti ebe ng'eyamba abanaku ennyumba zammwe ez'abakateeyamba gye ziri teryasala nsimbi ne mulamu gyali weefuula mulwadde bakuwa ekitanda eky'omuguli naye nze kukusaba ensimbi n'owoola ng'okuleka omwaddu w'erimbi lwaki mukakanyeza omufuba ne muyingira nga mu mayumba ge mutasobole mwe bannonyeza kiwa okujja ekibaleeta nga mu mayumba muli amasannyalaze nyini ne begolola ne bukiirako banyinize ennaku eri bwazimba bwe bituuka mu nsasula ne buwampanya mbu tulekeserege yeekanamye kati nakulenkuvuma ne mukazi wo nga kwalaba sawuli ya nsimbi nsasula busente bw'ennyumba lwaki onneereesa obulago omuntu eyakeera n'enzimba nsasula busente bw'ennyumba lwaki omunyamunya omukazi nze omuntu eyazimba n'empumya wakadde na buli ekintu kyekugamba bwe kiri wadde gwonyiza nnyo mutima wadde nkusaba sabbiiti emu ensimbi ajja kusanga nzifunye kuluno ndi mwekakafu nnyo kubanga ntagenye emitego ebintu bya sirigisi webibeera bikyukakyuka kuba nali nzitodde neekuwa myezi 7 awe wandivudde n'oddako abo boolowooza gakusasulako omutima seba otandise n'okuvuma kampulage nti nannyini nnyumba abeera nannyini nnyumba kangisibe kulage ku muggalo kirebe omala okunsasula nsimbi okujja kantu mu nnyumba njagala ne bannoobo bwe mupangisa abasembere nninawo kye ŋŋamba muluwa ŋŋamba mmwe abatannagwa ku kino kyekoze bunnammwe njagala ndabe nga mwenna musasula ensimbi ekirala amasannyalaze abagakozesa mu kukutunda mmwe munaakiraba ate bwe nadda nja kutaama kwolwo
fano olina obwana obw'ekimama mugenda bweruwa obunya mazima mmwe abantu abakulu bannange njagala ngende naye mwalisanye mukuume amateeka